abalavi n'abawuliriza ba Euroforum n'abafollowinga Euroforum tubaaniriza olunaku olwaleero. Olunaku olwaleero nto tulina omulamwa nga buli omu gumukwatako. Era amannya gange nze Richard Yiga. Omulamwa gwe tusazeewo okwogerako olwaleero tujja kwogera ku mmere. Era emmere eri wano gye mulaba. Omuntu obeera wano e Bulaaya nga buli kimu tekiriiwo kya granted wabula emmere ekubula ey'okufumba, ey'okulya, ne weesanga nti oli ebigaati oba olya bubi, oli emmere gy'otandisaanye kulya. Naye obuzibu bwe tulina nti tetumanyi, abantu abasinga tetumanyi ng'ekyo yakufumba mmere eyo. Kati nga Euroforum bwe twagitandika twasalawo ne tugamba nti tujja kubeera n'emiramu egy'enjawulo, okuyigiriza, okuyiga era n'okwexchanginga ebirowoozo eby'enjawulo. Olwaleero nno nsazeewo abalabi baffe okubayigiriza ku kasnaaka k'osobola okukola, k'osobola okulya ku kyayi, k'osobola okulya ku makya, k'osobola okulya olw'eggulo, wonna oba oyagadde. Kasnaaka kano kangu nnyo era ke bayita sumbusa mu lulimi lwaffe oba samosas. Nga kasnaaka kano nja kubayigiriza engeri gy'okakolamu. Tulina ebirungo eby'enjawulo nga tonnatandika kukola kasnaaka kano. Tulinawo ennyama eno bw'oba oyagadde okola nga kasnaaka kannyama, kasumbusa kannyama. Tulinawo aka vegetable bw'oba oyagadde okola nga ka vegetable nga temuli nnyama. Kasnaaka kano kakola nnyo akatungulu, ka mugaso nnyo. Olina okuteekamu akatungulu nga kawera, obeera nga kawoomya kasumbusa ako. Tulinawo spices ez'enjawulo, waliwo wano ka spice ak'ennyama osobola okuteekamu ebimu ku birungo. Tubeera n'omunnyo nga bulijjo, oteekamu omunnyo. Kati kasnaaka ako tulina mu Luganda tukozesa empapula. Tumanyi nti tukozesanga empapula ez'eŋŋaano okusobola okukola empapula. Naye wano tulinayo tortilla bread ono. Tortilla bread ono atuyamba nnyo. Tugamba nti bw'oba omaze okukola biri ebirungo byo gw'oteeka n'oteekamu n'ofiiringa mu tortilla bread ono. Tetuyita empapula. Kasnaaka nno kano kasumbusa originally kaali okasangibwa mu bifo za Asia. Bana ba Asia abasinga baagala nnyo kasnaaka kano kasumbusa. Era ojja kwesanga nti migration abantu ba migrating ne bagenda mu bifo eby'enjawulo, ne bajja mu Africa, ne bagenda mu nsi za Bulaaya. Ojja kwesanga nti nayo baakayiga okukakola, naye nga originally kasnaaka kano kali mu kifo kya Asia. Kati nno byebyo ebirungo. Kasnaaka kangu nnyo era nsanyuse nnyo okubalaba, nsaba mufollowinge nga bwe tugenda maaso n'okufumba kasumbusa akaleero. Kozi kye neerabidde ekirala, tulinayo oil ono, cooking oil. Osobola okozesa cooking oil ne nagwe oyagala, naye y'ono wange gwe nkozesa. Ajja kukuyambako okusiika ng'omaze okufiiringa mu kapapula ako ng'otaddemu ennyama yo oba n'oteekamu vegetable yo. Okwata ka oil kano n'okasiikisa mpola mpola, oteekamu katono tobidiipingamu byonna. Ka oil kano nako kalungi. Kati ka tugende maaso. Nga tugenda maaso ne kasnaaka kaffe akaleero, oba omaze okufumba ennyama yo bulungi
Inyama ya fenge ide. Obo gena kuteka mwinyama. Obo gena kuteka mwaka vegetable. Kwa wabi nabi mazo okuja bulungi. Mabeka wali nabalaze katotira kari. Katotira bread. Keka nukasazemu. Nekabela wekati. Kwa ngangenda koze sa side emu. Sisogula koze sa ngakali round. Inyama ya fe. Na yebe ila ready. Jengendo kuteka muli. Mu bread wange. It is spiced. Bulichimu. Kauma. Mbasa kweseza nyama. Nina vegetable no. Na ya di ready. Mulimu akatunguru. Mulimu peas. Nemubira mune. Ne maize. Na yabu na. Bili tayari. Katengane ili jenabalaze. Yeno. Nkoza saa amazi. Agali warm. Akatocha nye. Nenga agali wezi warm. Nenga mixinga nengano. Nefuna paste. Bread. Paste eno. Bwemba ngendo kola sumbusa yange. Nzingamu. Tuzingo kusoka vwekuti. Nekwata paste eno jenkoze yengano. Pegamba yenyambako okugata okola shape jenjagala. Enanga shape eno ya triangle. Kati nsoka nenzinga wasoka. Nensikao paste yange jenkoze mungano. Bwemala nenzinga kana kasonda ne kabelanga kali sharp nga twali kituli kwanga we kabelanga muli mwa katuli akaisa enyama yange jemba mfilize oba vegetable angono ajja kuyingira ajja kuyika mu kabuto kali nga ndani so kusika kati we mala nenkola kakoni we kati kakoni kano mwengendo kuteke nyama yange oba mwengendo kuteka vegetable wange na kuteka mwenye nyama yange kwenye malezi inge kuendi wali wendi mwemalo kuzinga ilani kwa teka pesti kange kenako zekali ya kinyano. Nerenga nkoze kasumbusa kani. Kasumbusa kano wenka kola. Malenga teke kukabuto katono. Kakaite kukabirenga kakasika kukatono katono. Toweta agisa kukua atako nano kateka mwuto. Omlo kasika kukatono katono kumiu kilira. Mwumala kaba crispy. Ngonyula kuchai. Wobo ya galide, kabaka snaka kalunji kakuyambako. Kwe gamba nuba nga tulia bigati mulikaseda kubanga bio vitama. Katika sumbusa kanembe mazoka firinga mugulunji nga ya mukalaba wano. Ntademu akamu kanyama wano ka vegetable. Kwewe mazoka firinga mugulunji. Nga kwataka oil kange nga kateka kupani. Nga ngida kachamuka mkatono kwe kato. Ka oil hako ikaba kama zo kuchamuka bulungi. Nga kwataka sumbusa kange kano. Kemula ba wano. Nga kateka kuka oil kano. Buwendi. Gamba ka oil sikalina ne kachamuka nnyo. Mbanja gala nkasika ko katono. Bwenjo.
Kasumbusa kano sikali nda kusirida wabula nchusa bulisaidi wenda bila ntika myuse myuse mu nankachusa mpola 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 omulabi nalyeyo ndozo olaba nti kasumbusa kano sikatadde mu oyiro yenna kagamba sikozeseza oyiro mungi kozeseza kabuto katono ngezaako kukasiikako mpola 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 n'akaliro katono katempereca ke ntaddeko ntadde ku temperature nga eri ku 60 nga nkakyusa sagala kansiriireko akono ke kasumbusa kaffe kalaba nti omuntu mwoka sibye bulungi kugamba tekayika mu butono bwo ikayika mu butono nako kawunya ate ekirala n'okunya nga kuviddeawo nti kaba kwokya omuntu ng'osiika kugamba kabuto kaba katono tola omukisa guno okubeebaza nti mutukolera kinene nnyo okubeera ku mukutu guno ne mubeera nga mufollowinga emiramwa gyaffe tuyina emmere tudiscussinga current matters tudiscussinga ku businesses n'emiramwa emirala mingi era nsaba mukomentinge kiki kyewandiyagadde okumanya kiki kyewandiyagadde okuyiga kiki kyesikubuulidde ku kasinaaka kano kubanga kasinaaka kano mukalaba kalungi nnyo nze ngenda katandikako kati era ntwala omukisa guno okwebaza production team omukulu Titus n'omukulu Davis nti mukola kirungi nnyo okulaba nti abalabi baffe basobola otulaba bulungi nnyo n'otuwuliriza mwebale nnyo mwebale ddala era mbaagaliza ne wiiki ennungi mwebale.